Ebimu wano ku bifaananyi byange nga nfunye ekirwadde ekirya enviiri n'entya bwe nfaanana right now. Enviiri zigenda ziddako naye ndowooza mulaba mulimu buno obuntu obwa round. So olunaku olwaleero ngenda bazzaayo mu treatment yange gye nkola. Buli wiiki ngikolamu emirundi 2 era nga esooka eno lotion ngisookamu ne ngiteekamu okumala essaawa 2 nga bwe mugenda okuba nga mulaba mu prosidi eno. Gwe wena alina ekizibu eky'enviiri ng'olina ekiwalaata, omera ebiwalaata, olina fangos zikulyako enviiri, olina ekirwadde ky'enviiri okukutuka, njagala ogoberere procedure yange eno paka bwe tunaamalako. Hello fam, amanya yenze Sheila Adita. Gwe wena atanaba kuba nga osubscribinga ku YouTube channel, ekigambo bwe kiri subscribe then teweerabira akadde kakulu nnyo kakwatemu, bajja kuba bakwa message bwe tuteekayo video empya. Buli video gye tunaaterayo gwogenda okuba nga ogiraba. Stay tuned. Katutandika. Kafaanana bwe kati. Ndakasaanukula. Maze okuteekamu ekiddako ngenda ku masaginga omutwe guno for 2 hours. Kati katumasaginge omutwe tumaze okuteekamu lotion.
kino kikole okumala essaawa 2, then bw'omaliriza webirwamu okumala essaawa 2, then olyoke obinaabemu oteekemu eddagala lyengenda okuba nga mbalaga. Ogira weekuumirako naye gwe n'atanaba subscribinga, likinge, commentinge, naye teweerabira kipeesi ekiri awo waggulu gujja okuba nga osooka okulaba vidiyo. Kaakati tugenda kunaaza mu mutwe tumale tuteekemu lino eddagala. Ye procedure ey'okubiri. Then tulireekemu eddakiika 15 tulyoke tulinaabemu. Guys, this is my final look. Maze okunaabamu. Ndowooza mulaba enviiri zitandise okukula. Ndi mu procedures ezaawo enviiri zange nga bwe zaali. So far nkyayinamu punches bwe ziti entonotono all over the head. Ne wano eno wemulaba wakyabulamu. By time to come kubanga nafuna dokita omupya n'angamba mu myezi 5 ngenda kubanga bonna bovuddemu nga tandise n'okumera enviiri endala nga zino we muziraba. Ebyo ebintu byenkozesezza byembalaze byenkozesa mweno procedure. Then nga wemira n'amakerenda agatta fangos ezo ezirya enviiri tekako n'okudamaginga scalp. Dokita yangamba nti no nina scalp infection era nga nina oilo mungi nnyo mu mutwe. Oilo oyo wabeera omungi mu mutwe azibikira obutuli obufulumya enviiri. Obutuli obwo bumala ozibikira ebyo ebikyafu ne bikola akawuka. Akawuka ako ne kabula we kafulumira ne katandika kubanga kalya ku nviiri nga kaziriira munda, kyova olaba oba ofuna ekiwalaata. Guys, eyo procedure yange mumwe n'abatanaba kubanga musubscribinge, mulikinge, mucommentinge. Nja kuba mbatwalira ddala mu procedure yange eno ey'okukuza enviiri zange. Then naawe ali eyo alina ekizibu nga kino oleme kuggwamu maanyi, ogetinge inspired naawe olabire ku nze osobole okutandika medication. Otherwise mbagala nnyo.